Bye Bye Vietnam yeyolekedde okutandika era nga tugenda mu maaso. Bye Bye Vietnam. Antonio Sabato yagenda obanga kuweereza ku screen. Antonio Sabato ekyali ntandika era nga tugenda maaso. Julia Harris, David Parker Jr, story ate nga screen player owa firimu etandise gyotasanya osubwe. Adriano Tagliavia, film editor. Saagala osubwe, saagala olweyo. Stefano Mainetti, miziki. Giovanni Bankamini. So nga ebyalangi byatelekala Efravia Film Production, executive producer Camilo Teti. Yesaawa Bye Bye Vietnam. Mark Davis, director. Yesaawa eyokwejjukanya si Vietnam War akyali gyoluyangwako Ugawood MB Video. Yesaawa eyotandika Bye Bye Vietnam. So mu Vietnam gitandikidde era ku mulundi guno. I can't get all the shit into my roll. Since you're staying on, you probably used some of it. Abamu ku bamuntu nsolo bano tubalengera bagenda maaso bulungi nnyo n'emirimu gyabwe tegeka. Abali mu kwegezaamu babali beegezaamu nga kirabika nti ekiseera ekyali okukyokuleka nti badda eka nga bamaze okakasibwa nti olunaku lwennyini nnyini lwe bateekeddwa okulaba nti badda eka, lunaku lwali nfundikira ate balabe nga badda eka, badda ku butaka. Buli omu agenda maaso n'okunnyonnyola kiki kyali mu ntegeka ey'okuba nti yakola singa abanga ziika. Ekyali ntandikwa Bye Bye Vietnam yeta. Or an acute case of the clap. Hey, big fella. Maybe one of these days you too can say bye-bye Vietnam. Mu nnaku zino ebbiri eziddako mugenda kuba mwogera kigambo kimu kyokka, "Bye Bye Vietnam." Ekigambo kimu ekiriwo kyakusibula Vietnam. What's up, sir? You seen Sergeant Kimball around? Sergeant Kimball wali? No, sir, I haven't seen Sergeant. Nedda ssebo, sinamulaba naku. Brandon, Sooka ojje ggwe. come to my tent. Nandyagadde osobola okujja twogeremu. Brian, jjukira nti bali mu ntegeka yakusibula Vietnam era olwaleero babasuubiza ennyonyi genda baddukira, bagenda kuba nga badda ku butaka, bagenda waka. Ekyali ntandikwa. Don't let it get to you. After Bye Bye Vietnam yegenda maaso anyumira esasi yangwako eno. Tugenda ku Vietnam wo yetandise. for me, son. Kikomando ekyo ekibira kyennyini ekya Vietnam. Myaka mingi sinema zino nga tuzisuuliridde, kakati gyekiseera ate tubeere nga tuzejjukanya n'abatafuna mukisa giraba myaka gyaffe giri egy'ekinaana. A day or so. Tusobole okulabika ndi ate nawo tuzibalagako bazirabeko. Back home. In Saigon, I'm going to stay 6 hours in the bathtub. I'm going to get rid of 3 inches of grime and become the Tony Martina I used to be. Kaakati bakubyamu olugendo zirima zitwala essaawa nga 6 okulaba nti tutuuka mu Saigon makati, naye nga ejje tuba nga tudda mu Amerika awo simanyi buwanvu buliwo. Bamaze ebbanga ddene ng'abali mu Vietnam. Again. Wamazulu okyogerayoko ki? Gundi nze Muhammadi, siri Zulu. Ate gwe nagamba kukuba nga ompita Zulu, temulwana nammwe. This thing. Aa, nkubeko obukubi mulage, antandikako butandisi mulage bamuwaanawaana Zulu. Omuntu okulaga ndi akusobola akuyita erinnya n'omugamba si erinnya lyange, naganze ndikuyise n'aliddamu n'ogwokubiri, nkugambye ndikuyise gwe Zulu. Kati waba wasobola n'olwanako bulwanyi anoonya akubira. Sure. In Hollywood, they need a hero like me to make them forget about Valentino. And when I become a big star, I'm going to buy a big house with a big swimming pool just for me. Kaakati ono agenda maaso n'okunnyonnyola. Inviting me? Agenda kugenda okuddayo, agenda kuzimba ekifo eky'omulembe ennyo. It's because we need your fucking neck to give it. Onompita tonkyazeeko, tetwagala bantu bafaanana nga kati gwe nga nkutwalawa singa kwagalira no mu lutalo kuba ffenna tuba tuli ku kyere kyekimu. Agenda maaso n'omujerega bwali maaso. Shit! When's that fucking chopper gonna get? Eno chopper naye tajja, ebadde etya? Baba bali awo ng'afande. If that's what you're asking, Aunt. Alina amawulire gazze nago afande. Just what I said. Crash in the jungle. Well, they can just send another one. We got a bunch of helicopters back at the base. Tulina helikopita nnyo nnyo ku base eri ebadde erina obaddukira. Efunye obuzibu ng'ejja mu kubo mu kibira kaaka neeba nga nesobodde etuuka wano, yandiba nga either egudde oba ng'esimuddwa. Huh? Kati tetuddeka ssebo. Well, Kale. Pilot and our co-pilot crashed in the jungle about 20 miles from here. Ziri mayiro nga 20 okusembayo wetusembyeyo okuwuliza ku pilot ow'ennyonyi eyo. Ziri mayiro nga 20 okulaba nti tuva wano. Tom Morrison y'omu ku pilot abadde alina okuddukira abantu bano okulaba ndi abaziika. Kati nga yafande asembyeyo omuwuliza nga ali mayiro nga 20 okuva ne wano we bali. Out in 20 minutes. Tulina okweka tutambula mu dakiika 20 otube atandise olugendo. Mwana, nze sirina gye ŋŋenda, siva wano nakuwa ebyekikomando. Kati nze ndi muntu wa bulijjo, sigenda kuvaawo. If you're in your underwear 20 minutes from now, I'm going to give you a kick in your ass. Singa oba tutadde mukanda weyako mu dakiika 20 kulabika nti osimbula okuva wano, ŋŋenda kusimbula akatafaali nkasimule ate nkuwawabira ne mu court martial. Ate kasita agenda ku kya court martial awo era aba nnina. Hollywood needs heroes. You son of a Oh, bitch. come on, man, get dressed. Teri kuyomba wano, saawa yakweyongerayo. Do anytime I want. Chopper ebadde erina obaddukira erabika nga efunye obuzibu. Ziri mayiro nga 20 okuva ne bayimiridde. Kale nga balina okulekaani ate batambulawo awo balabe nti no boolekera so basobole okwekaani ki ekyatuuse ku pilot waabwe n'ennyonyi yaabwe, ki ekyagituuseeko. Still a fucking civilian. Mwana, nze ndi civilian kati, kyokka kyali anziza mu kikomanda ate nga mbadde nkipoye. Kadugala bamukazaako lya Zulu, era ye bamita Zulu, Shaka Zulu, olwokuba ni Kadugala bamita Shaka Zulu, bamuwadde lya Zulu. Sergeant? Yes, sir. Mbuye mu Zulu, so nga ye Muhammadi musajja wattu, naye bamukazaako lya Zulu. That's hurt. Abaduumira n'okwagala tebaagala. Forward. March. Nga batandika kumba batambula, tebaagala. Babadde balina helikopita bazaka akati ate ne balabikani olutalo baleka baluzeemu bupya, bagenda ate kunoonyereza chopper ebadde ebaddukira ekigituuseeko. Kyekimu ku bintu bagenda okunoonyereza. Bateekamu akayimba, naye ng'akayimba kali nnaku njereere, nnaku njereere. Ono n'atunulira Kadugala, n'atunulira bugaali maaso alabe gye bava. Mu butuufu ng'alaba balabika nga boolekerako, naye nga tebannakakasoba ddala ekituufu boolekera eka, kuba chopper erabika nga tennaba kuleka ndi enzuulwa. Kakati oluvannyuma baaba ne basobodde otuuka wano awamu kuwali ebipakankulo ebyali ebya chopper eri ng'esimuddwa, wabula balina okuzuula ekituufu ani asimudde chopper eno, era pilot wa chopper ali kitundu ki, yetwaliddwawa ye nga pilot wa chopper. Yes, sir. Yes, Sergeant, what's the problem? Too much silence. You're right. I think Charlie's around. The best thing to do is send a couple of men ahead. Ekintu ekisinga kye tulina okukola kwe kulaba nti tusindika abasajja abamu maaso bagende okuleka nti bakiriyaringa ekkubo n'okwetegereza, nga bagabanyamu abantu babiri babiri, basooke bakulembere bagende beyawulemu n'okuba nga bagenda maaso n'okutafuta ekkubo balabe bwe liyimiridde. Yeah. Beetegereza embeera nga bweyimiridde. Go out and take a look around. But be careful. Just take Brian, weetolole wano, ogende maaso n'okwetegereza, ate beera mwegendereza mu buli kimu kyonna kyokola. Fuba okulaba nti obeera mwegendereza nnyo, Brian. Right. Send me a piece, huh? No problem. Bye bye Vietnam. Nga kiwanze ekwereza mzee wakazi, wabula tosanye esubwe ekikomando ekyemyaka gyaffe. Kati nga beegabanyamu basobole okugenda maaso n'okwetegereza ekitundu kino kyonna kyetolola, bamanye omutawaana bwe gwavudde. Tomanya, pilot ayinza okuba nga akyaliwo, oba si kyo abalabe baleka nga we bali awo kumpi nnyo. Balina okugenda maaso n'okwetegereza bamanye buli kimu kyonna kyonna nga bwe kitambudde oba bwe kitambula. Egenda maaso. Bye bye Vietnam. Ye mwana mulenzi Christopher Allan, Christopher Allan. Kumbe waliwo abagenda maaso n'okulingiza bano tebamulaba. Sergeant, olina kyowulidde? Aa, olina kyolabye? Naye ndaba oli nga weeta oweenyeenya. Yo! Ng'aduumira bagende maaso, so nga waliwo abalingizza, naye aliyo amulengedde. Sajenti talabye, era yalina kuduumira bekendi bagenda maaso n'okwetegereza. So n'abeyawuddeko baba ne tubalengera, be baagaye basooke bagende batafute ekkubo balabe wayimiridde okwetoloola. Ono agenda okwano akatabi k'omuti kamenyeddwa, akamu kabonero akalaga nti waliwo omuntu eyakayita wano ebbanga etali ddene. Yamenya akati ako n'ebikola tebinawotoka, kalaga nti oli kyejakamenye yakayitawo ebbanga si ddene. Wano tulina okubeera abegendereza, wano kyetagisaamu obwegendereza nga beeyongera maaso. Eno bali mu Vietnam, bibira bya Vietnam, balina okutambula n'obugendereza ennyo. Stop. Sooka osibemu. Shit. Mines. Doesn't see a damn thing. You blind? Over there. Kumbe Brian ayise eno. Over there. And there. Sobola otuneko wali. Set up here. Ogenda okulaba nga emitego gyandiba nga giri wano miyitirivu nnyo okusinziira ku mbeera nga bweyimiridde. Luke. Don't move, Nick. Tovaawo Nick, bayise eno, beerawo Nick, kamale okwetegereza embeera bweyimiridde. Nick, ekifo omwana akirabye, agenda okulaba embowabowa eziyitiŋŋana. Tebayasikozesa migwa, embowabowa zino zennyini ezibeera ku miti kuli zebakutulayo, zezikola emitego. Awo omuduyi omuntu yenna abajja asaatuka obutasobola kulaba mutego ogwo mangu, mbowabowa ze zireega. Kano bano bayise eno, bayawuddemu babiri babiri, ne bano bakutte lyeno. Tunulira firimu, kumba ono omutego ne gumusika. Ah, Martina, omutego ne gumunyweza ne gumutunga Martino. So nga Martino yali atambudde ne Charlie. Kaakati bano baba bayise eno, Nick saako ne Kada. Pretty darn nice of him. It's the red carpet treatment, all right. Wajjudde emitego egya buli kika. Hey, Luke. Yeah, I know. Keep calm. Tulina okwetegereza nti ye gwe ebirala byonna bireke. Kada yali yasuubiza Nick alina okuba nga amuzeeka mu ngeri yonna yeetaagisa, n'amugaa gwe kakkana, beera mukakamu, ebisigadde bindekere. Manyi mu kikomando eba yakira ku munne. Ha, ensawo erina engeri gyerobye ku mbowabowa ziri ezalegeddwako emitego. Kati nga muli ngeri yonna omuntu ono weyayongerera okwesika ennyo, ensawo era erobye mu mbowabowa ziri, akyayinza okutegulula ekintu ky'ataasobole. It's a big load of shit. Mwana, ngenda ofiira wano. Damn shit. Ngenda sirika, sirika gwe, funga mdomo yako wewe. Kakkana ntegulule nkulabe nga nkujja ku ddobo lino lyoliko. Kakkana nsooke neetegereze oluguwa luno olwaba lwesibyeko luddawa, era lutegulula mutego nabaki. Yamusuubiza omuzza eka, era ng'alina okulaka tamuleka mitawaana. Bunch of crap. Akati abakulu gye bali, sergeant n'ekibinja. Calling Alex. Come in, please. Again. Gezaako era. Alex. Hey, Martina, where the hell's Hauser? Why? Hauser? He's back there in the woods, about a mile. Munna aliwa gwagenze naye? Martina asigaddeyo mu miti akolayo ki? Mufu. Charlie Sweet. Baleeta dog tag. Charlie akomyewo, Martino tasobodde kuleka ni akomawo. So ne bano baabano bakyali eno, babalinda tebadda. Kumbe waliwo eyayolekedde n'aloba mu masuka etegulula omutego. Kakati emasuka wagibukirako obubi, emitawaana gibeera gizze. Emasuka wagiviirako obubi, emitawaana giba gimusemberedde. Mu buli kyakola kyonna munne alina okufa obukozesa amagezi ennyo okulaba nti amutaasa. Era kyaliko essaawa eno. Kati gwesigala awo wooli, tewenyeenya, ebisigadde bindekere. Ekyakasinga kuba ekyobulabe era ekyomutawaana yaduyi okuyingirirawo awo. Aduyi kwe kuyingirirawo awo essaawa eyo nga tosobola kuseetuka, wabula egenda maaso. Bye bye Vietnam. Bagezaako kusibula Vietnam naye ensibulikika n'ategula vai. Wow! Yategulula n'abukayo omutego oli wenyini we gwali, we yali we gwateebera, ne gulyoka guyiringita awo wonna wali wajjudde landmine nga zeetoolodde, ne gulyoka gutegulula ziri n'omutima gumu. Kati bano balinze bannaabwe tebadda, baamanya beka bafunye obuzibu era basalawo beeyongereyo, wabula baba batuuka wano ne bawulira okutulika sinziggu. But with utmost caution. Afande bamubuuza, tuddako ki? The whole platoon for just two men. Nsuubira tulina genda maaso ya tugende maaso. Ye afande ng'atidde. Of course, sir. Bwe kiri ssebo, katweyongere maaso. Naye ng'onalaba afande atidde ne sekutya yenna, newankubadde sebo afande, naye n'afande atyako. Kada kye yasuubiza Niiki akituukiriza. Landmine zonna ziteguluddwa n'omutego agyeko. We made it, huh? Tukikoze, Nick. We made it! Tukikoze. Wow, we made it! Tukikoze. Basanyuka. Amasasi nanyini mutego yali wali ng'alaba ennugu ebula omutta. Emitego gye gyonna bagiteguludde, ate bali wano beewaana. Era ogenda okulengera ki singa yamulese ku mutego kyandisinze. Avudde ku mutego, laba ate bwafa ebyasi, ate bwafa ebyasi. Yawulira obusungu. You son of a bitch! Yawulira obusungu, yatabuka busungu. Oleeta obusungu ekimama akubyemu nakutwaliramu nofagana n'omuntu ono. Sooka nina ofagana n'omuntu ono, sala muzannyo. Kati nina ofagana n'omuntu ono, fagane n'omuntu ono. Saagala, saagala nange musajja wattu anoonya ani asenik mukwano gwe gwe yasuubiza nti alina omuziika. Ani wettima eryenkanidde awo? Ani aleese ettima eryenkanidde awo okutuusaako Nick omuze omutima ogufaanana ng'ogwo? Agenda okukalengera akalaba, kumbe kaana ka buwala, kaana ka buwala naye nga kagugsi ka Vietnam. Yaggwamu n'amaanyi. Kale omuwala omutungu ono yazza ne balance. Ekintu kino kyamukuba encuku ennene ennyo. Mwana wa buwala gwasse, mwana wa buwala gwasse yabadde aduuyi. Era oluvannyuma afaade wuno n'ekibinja bakyeyongerayo. Bali kati babalidde mu bafu, babalidde mu bafu, babafiisizza. Kumbe ono akyaliyo omulamu, kada akyaliyo omulamu. Wuuna gyatambula alaba amaliriza yakomawo. Munne Nick we yafiiridde. Era nga musajja wattu yasuubiza okudda eka, bwe yasuubiza nti tudda ffenna eka, sikuli kuleka mabega, ng'asemberedde omuleka takyalina kyakikolera ye nga ye alina kwala kkubo ate olabe nga yeeyongerayo naye afuna engeri gy'ataasaamu obulamu bwe, naye ng'ebya Nick tebisobodde kutambula bulungi. Bye bye Vietnam, naaba nga ye takatuukiriza. Vietnam emulemye okusiibula, bw'ati alabika nga gy'asigadde. Kati ono alina okulaba ntede ate alabe ng'asisinkana banne, naye nga tamanyi kitundu ki w'alina basanga, kuba bwe babadde basigadde ate baavuddeyo ne beeyongerayo. Bo balowooza bantu bakyazze. Ali musajja watu atambula n'abaako k'alengera sayidi eno, n'aba nga alina k'alengedde esayidi eno. Yatandika okuyiya ngeri ki gyayinza okuddamu okontakitinga banne noba akasaani akyaliyo mulamu, era n'okubalaga ekifo kya waali basobole okuddamu basisinkane, kuba ati wano eri atuuse yali asigadde yekka. Ng'asooka ayiye abakolere kasigino ak'ekimpatiira awo akalaga waali ng'anasula kaasula ddala mabega wa bano we bakava. Maybe Luke and Nick are not so far away. Baleka ba Nick naye ate baleka bali lugendo luwanvu ku bali kubali walaku. Tugende tulabe nga tumusinkana, tugende tubasinkane. Nange oluvannyuma ennyo baasobola okutambula ne bagenda okusinziira kasigino waakakubidde, era baafundikira bamusinkanye, naye nga ye Nick tasobodde kulaba nti abuukawo, so nga bakyalina okunoonyereza payiroti eyabadde alina obatwala kyekyamutuuseeko. Ayinza okuba yanyweseddwa era ng'ali omu ku baki ku ba POW, prisoner of war. Kati Zulu ye naawumulira wano. Muhammad bamuwadde lya Shaka Zulu Zulu. He should have been back in Saigon, ready to fly back home. Twandibadde kati tulina Musaigon kubanga twakutedde ekkubo nakweddira waka. Nze mpulira ng'entalo nzikooye, njagala kweberera muntu wa bulijjo, kubeera na maka, kubeera na famire. Mpulira ng'ebintu by'entalo mbikooyedde ddala. Abikooye musajja wattu Zulu, ffenna twabikooye. Katafaali tutubuulira twakuwa okumanya. Or else? Akati afande, I'll send you back to Arkansas shoveling cow shit so fast. Okyamanyira, naye gyenje kusindika gwe nsonga mu mpola. Zulu yasekerera abasekerere. People, Laba abantu nga bano. this macho bullshit. Tuli mu kazambi. That how you show your brotherly love? Ate ne mutandika okumalawo omukwano ne muganda wo. Tulinga baluganda. Here telling you guys about Nick's death. Bani twandi batulowooza kufa kwa Nick. Killing each other. So si kuttiŋŋana. Sorry. Razor. Put the fucking knife away. Tony ne Reza, muzeeyo ebyambe. Fucking part for today. Kyale bamukazaako lya Reza. Matt, better stop thinking about going back to Iowa. Muleme kuddamu kulowooza bintu ki bya kisiru. Wano we tuli tewakyali kudda mabega. Tulina kuyiya tubaddewo tutya, tuyimirirawo tutya nga tuli balamu, naye omudada mu kulwanagana tekirina kikolera. Zulu yabalaba nga bano bazolo nnyo okudda mu kulwanagana ate nga muli mu matwale ag'abalabe, enemy territory. Abaduyi babali bubi, ate namwe mutandika okuttiŋŋana. Alaba tekikola, era enzulu yakiraba nga abantu bano bakaka ekyamu ku mitwe. Kaakati oluvannyuma ennyo Can't fucking war. Gyabadde bolekedde okufuna ku buyambi eri ku Bamerika bannaabwe okusobola okweka nti bayambibwako. Bagenda otuuka ka beesi ng'era abagugusi bakalumbye. Emergency! Abagugusi bakalumbye. Kye bakola ka beesi gyebadde bagenza ofuna obuyambi, basanga abagugusi bali mu kufundikira bati okukasaanyaawo. Afaano yalaba nga nebebeetawo mu lutalo essaawa eno mpaawo kye bakyasobola kutaasa, nga ne babiyingiramu ne balwana okuleka nabo kafiramu obufiizi, nga tebakyalina kye basobola kutaasa, tebalina kye basobola kutaasa awo wali. Medic! Bagezaako, bagezaako obudde nga bukuta ekiro babireko engeri gye basobola okuyamba, naye aba Vietnam baali bakutte wansi ne waggulu. Aba Vietnam baali bakuttire wansi ne waggulu. Kati no waliwo akola ku bya rediyo ayise ayise, obuyambi buganye, neyekyawa. How about a little this? Neyekyawa. Birds! Kanfe ne bano, kanfe ne bano. Yekyaye, yekyaye, yekyaye. Yavaayo nga wa bullet proof bw'abeera amansi amamansi gye baagamumansiza, naye naye gye baagamumansiza. Era eyo beesi neerabika ndi bwetu bwegenzi. Abamerika bonna abagibaddeko battiddwa mu kaseera mpawe kaaga, bonna battiddwa. Kati oluvannyuma bano basajja battu baasubira wano tebanaba kuzuula pilot yali aleeta enyonyi kikyamutuukako bwali maaso ali mutulo. Zulu gwe. We get back to the States alive. Tunadda mu state nga tulalamu, simanyi. I don't know. Simanyidde ddala. I'd like to start writing. Shit, you a writer? I mean it. Naga nja kubanga mpandiika ku bya lutalo, kuba munange olutalo luno olutuyisiza si bulungi n'akamu, era nenfuna ka chance akadda mu States nja kuba nga nsobola kukola ki? Kuwandiika ebimu ku byafaayo by'olutalo n'ebiki byensanze. Zulu bagenda maaso n'emboozi. I've always wanted a Porsche. Buli omu apulaninga, singa tudde eka tandikira ku ki? Singa tudde ewaka kiki ekiyinza obaawo? Shit, I hated to give the damn thing back, man. Hey, Zulu. Never steal another one. Give me a call. I'd like to go for a ride. Yamuga nti, "Zulu, singa tuba nga tuziika onkubiranga kasimu, mba njagala ne tuddamu ne tumiitinga ne tuba nga tusobola okwogera ku nsonga zino." I'd like to have that medal, Zulu. Ye mwana mulenzi kada. I got this funny feeling about me. Hey, brother. Naye ne mutuufu naye mpulira nga njagala okubeera n'omukyali waka nange ne mbeerako ng'abantu abalala. Sebo n'abajaasi naye abeera mu lutalo eyo nga yeegomba okubeerako mu bulamu obwa bulijjo. Man. Abeereko n'omukyala, abeereko n'abaana, abeereko newuwe, naye abeereko ng'omuntu abantu abalala babeera, so si buli kiseera kubeera ng'ali mu kibira eno dduka dduka, gaago gaago, amulabe wuuyo, adui wuuyo. Akati oluvannyuma sajenti ng'aduumira balina okukwata ekkubo balabe nti beeyongerayo alo nga bakasituka bati kumbe obwedda aduyi ali kumbi awo. Laba firimu busemberera okusaasaana, baabatwala kiyumba anaagwa nga basulamu akayimba. Down Broadway. Yes, I'm trying. Bonna tekuli alina kasitiriyo, mwana omwereere. Bobo's gonna be there. He always gets in my hair. Rolling down Broad. Tekuli alina kasitiriyo n'omu. Bonna muno mwereere. Kumbe bagenda okulaba kiki kiki ekinoso ekinoso kikwata ekyo. Bugaali maaso abadde yepankira mazzi, kibadde tekimuliddeewo, kyeripa olweripa bakikubagako bubaazi, naye nga kyo kyerippya. Ozanya ggwe n'ekinoso. Nga beeyongerayo, bataddemu n'akayimba kaabwe akasobola okuleka ndi kakendeeza ku birowoozo, obutalowooza nnyo bya ntalo. Akati batuuka ano ng'ateekako endabiso. Afande genda okulengera emanga eno waliyo akaalo, abanakyalo bayambalaganye dda n'emirimu gyabwe era bagenda maaso nagyo. Ah, too calm if you ask me. Scare you, Sergeant? Abanakyalo babakanye dda n'emirimu gyabwe, bali busy. They probably dug tunnels under that village down there. Saajenti kyeyalaba nga singa babeera nga bakkiridde wansi eyo basobola okweka ndi bogerezeganya n'abanakyalo, naye tekuli amanyiru Vietnam yadde akatini. Kati baagala bakkirireyo babuuze abatuuze oba kuliko amanyi oba eyalabako ku pilot, eyalabye ku pilot Omumerika. Batuuka afaane nga atandika obagabanyamu entambula gye balina otambula nenyingira gye balina oyingira mu kaalo kali. Atandika obagabanyamu entambula bwelina otambula nembeera bwelina okubeera nga bakkirira. Bye bye Vietnam, bye bye Vietnam. Nga kiwanze nkwereza muzeyi wakazi abava mu nku, abava okulima. Kati bakomando beyawuddemu ebikosi bayingirawo nga bwe baagadde ne batandika okwegabanyamu. Akato kali mu kuzannya, baluuse ku kyalo wali nga kajja eri bugaali maaso, nga kajja eri bugaali maaso, alina ekisa bugaali maaso ng'abaako byagala akawe. Kumbe maama ereze maama waako ng'ayita, "Mwana wange, vaayo eyo, va ku basajja abo, jangu eno mwana wange." Nga bayingira nnyumba nga bakwatayo kamuzeyi kaakano, olabika gwe kyeyamani w'ekyalo, jangu beko kyonyonyola, jangu. Headman, Tony. Ask him if he has any news of any American. Mbuuza oba ono yalabye ku Amerika. Không phải đi. Nga kakologa. Chúng tôi rất là nguy. Ng'akologa. What is all this? Bino biki? Ah, ayogera ku ki? Expect me to know, Tony. I don't. Katolooza nze manyi olugukusi bugali maaso abaali eno. Akaana maama wako yakayise alina naye keyakawaddeyo ka biscuit. Akati ate kobe kajja kajja na kisero, kajja na kisero kya byanfa ekenya mulimu amenvu, mulimu emiyembeyembe. Prisoner. Không phải. Walabye ku musibe Omumerika? Afaana akyabuuza kano najja asigana akaana kaleesa ebibala. Thanks. Ii, kaana kadde kaleetera nsi. Really nice of you. Weebale nnyo bambi, oli muntu mulungi nnyo. Bampadde ekisere ky'ebyendya, lya, tewali tabbu. Gaza wansi bali nga badda mu nyumba nga baggalawo. Baaba tolya, n'atoola n'atoola. Pee-wee, come on! Hold N'atoola baamanya kati bali mu matwale ag'abalabe. Kumbe munange abagugisi be basoosewo Abavietinamu. Wuliriza, tunuulira, Abavietinamu be basooseewo ne bawamba akaalu ne babeera mu kafa wali nga be balina okulagira abantu ki kye balina otambuliraku ekyokukola, be balina okulaga abantu ekyokukola. Wuliriza, tunuulira. Now, move! Tugende, tugende. Balina kuzzaako obuza Abamerika bano balabe nga beeyongerayo. Fuck up once more and I'll slit your throat, you hear me? Gwe bwoddamu okusiriwala nja kukusala. Abanakyalo si balungi kwesembereza nnyo kubalagalaavu wewajja okuva omutawaana awo. Leeza nnyonnyodde leeza oba kyali bamukazaako lya leeza Zulu ye aba aseka busesi. Zulu buli lwalaba ebintu ng'ebyo. Word. When he does it for real. Tofaayo, abadde akanga tasobola kusala, naye naawe otiitiira nnyo, wabula otiitiira. Zulu ye abeera mu nseko, alaba batiisatiisiza bugaali maaso, ate naye n'atiitirirayo bugaali maaso. Egenda maaso, sineema egendera ddala maaso. Here's Akati oluvannyuma ng'atudde eno. Good man. You taking leave of your senses? Sebe wali walesewo komando mulamba, wabula afande. Listen, Muwulirize. We'll split up into three different groups. Tugenda kweyawula mu bibinja bisatu. You go with Luke and Art. Big fellow, you go with Razor. And you, Zulu, you come with me. Gwe Zulu, tugenda ffenna. Abagabanyiza buli omu ne gwalina otambula naye, baddeyo kaalo kali. Look, we're Basobole okukalumba sinziggu nabo babasimule. Beetaaga okumanya singa bafunayo omuntu omu n'abanyonyola wa awaatwaliddwa pilot, oba waliwo yalabye ku pilot yenna nga nabo babaseemu omujansi. Nabo balina okugenda ofaafagana akatundu kali, balina okuddamu okukalumba bupya. Afande ayogedde. Let's move out. Tugende, afande ayogedde. Nabo baddeho akalo baketegekere ku luli bakalumbi. Tebamanyi nti waliyo aduuyi, naye kati bakitegedde aduuyi iko bakalumba. Bakimanyi tulumba akatundu okuli aduuyi. Kati aduuyi ne waba yagenze, mwaba okukyalo mwe mulina oddugwamu kabe nga aduuyi yagenze, aba okukyalo mwe mulugwamu nga basembera. Ssebo, tewali muzanyo n'akamu, biri biweddewo. Balumbye tebamanyi kale kituufu, bakitegedde we balina otutandikira. Ekituufu kitegeereddwa wa we balina otutandikira, era bafundikira naki aduuyi waali. Katugende tufaafagane aduuyi. Batulire omujansi mulamba, naffe tulina okufaafaagana nabo. Nga bakomawo kaalo, bagenda kwegabanyaamu three different groups, ebibinja bisatu, baawukane buli omu gwe balina otambula naye. Askari on duty, askari on duty, always on duty, anakinja kukinja tu. Bugaali maaso yatya abasaza omumiro gw'omu Vietnam n'akankana. Leta kofira yangu. Anafanya kitu gani? Amuka twende. Atidde nnyo bugaali maaso. Alo, laba abatendeke basi kaguwa akaguwa akalimu olumayuma akawaya kakusenserera ddala mu dduukuuli. Batendeke baludde mu Vietnam, bamanye ekikomando kyonna n'obwana bwakyo. Baludde mu Vietnam, bategera ekikomando n'obwana bwakyo. Batendeke ekimala be batuukiridde ku mulimu era nga bategera ekyokukola. Egenda maaso. Open the door. Gula oluggi. Nze kati olowooza ngamba ani? Move. Ho! Basi abasajja bakyaliwo, abasajja bakyaliwo. Bugaali maaso atidde, atidde bugaali maaso. Wulire mundu, nabo babalumba kiro, nabo babalumba kiro. Bamanya Bavietnam bano kalira bakyategeddewo, kanabo balumbye kila mtu yote, kila mtu yote kufa. Basi abanakyalo ne bapyata, abanakyalo ne bapyata emundu netokota. Wuliriza, tunulira, wuliriza, tunulira. Bye bye Vietnam. Mujje, mujje. Nabo bapanzeyo akabadde akaabwe. Olwo mbu bajja basoobasooba, kumba abasajja beyawudde mu gurupu. Kati gurupu esooka yeyakulembedde, waliwo gurupu endala ezikyaliyo mu kava. Beyawuddemu mu groups, bali mu bibinja. Ho! Kale tunulira. Wuliriza, tunulira. Emundu sinziggu. Move it, Pee-wee. I can't. Christ. I just can't. Tambula tugende. Sisobola, sisobola. Eriyo atidde bugaali maaso. Yo! Wuliriza. Ah. Baasi baasi, kiro kiro gayitiŋŋana, kiro gayitiŋŋana, kufaafagana n'aduyi, kufaafagana n'aduyi. Bye bye Vietnam. Wuliriza, tunulira. Ho! Bigwerawa ye bugaali maaso yatidde dda. Ye bugaali maaso yatidde dda, yatidde dda, ali wansi. He's dead. Ono afudde, tewakyali kyakuzza. Oyo agenze, tewakyali kyakuzza. Balwanyi. Pee-wee! Gwe Piwi! What the hell's wrong with you? Piwi, kikyamu kyekikuliko? Jja tugende, Piwi. I don't know. Simanyi. Piwi ye bugaali maaso. Pee-wee! Piwi! Christ! Kiki? Anytime you feel like joining us. Bw'onoogenza okweyisa bwoti ojja kufiira bwereere. Olina okwetwala nti onyumirwa. Piwi, gira baasi. Where's the little asshole going? Ulaga wako kabina. Yasonga busonzi, yasonga busonzi. Piwi, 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 Piwi ye mumulabye, yasigala akyewaana naye asonze Kivietnam n'abakoona. Ondabye? Sir, you fuck! Ondabye? Obadde ozanyisa onkenze. What the hell do you want? Kuyagala ki? Am I still Pee Wee now? Era nkyali Piwi? Goddamn coward! Ompita mutiitizi? Ask you, am I still a fucking coward? Era nkyali mutiitizi nkubuuza? Ne bamugema kuba akubye kwaliko akatafudde abakyewaana mbu ye si mutiitiizi. Gye bamubalulira, gye bamubalulira, era Piwi bw'atunakkirira Piwi. You're still Pee-wee, aren't you? Asshole! Era okyali Piwi, bugaali maaso? Hacha, okyali Piwi? Nagambye oli mutiitiizi ng'ogaana, kati laba. Ayagadde yefuula omuzira w'olunaku. Alage naye akaluba ssebo si wakuzannya. Enough is enough. Naye era tebyasobola tambula bulungi ebya Piwi. Piwi n'alabika nti ebibye tebitambudde bulungi yadde akatono. Kati ebibye tebigenze bulungi, ebibye tebitambudde bulungi. Piwi yalina kusigala awo gali maaso waffe, ate bano bo balabike nti bafuna engeri ki gye beeyongerayo. Tebakyalina ngeri gye bagumiikiriza. Kize kize oye mu lutalo aba agenze agenze biwedde. Twatandise balinda nyonyi kuddaka nga bo bakkiriziddwa balinye bagende eka. Ennyonyi n'esimulwa ne batasobola kweka nti bagenda. Abantu abaali basibudde Vietnam nga bamaze okugamba bye bye Vietnam, kati yiino bakyagirimu, tebamanyi oba bagisibula okudda eka. Ho! Kiki kyokola ggwe? Bano be basa Piwi. Bano eri abantu abalina emitima leza alina omutima gwa razor blade mwogi asabula olusabula. Omutimba gwe gulinga gwa jirita, mwogi nnyo era ddala leza. Move. Go. Yasimula banakyala ebyazi bano be batuviiriddeko akabasa bano bennyini. Gutambula tugende. Akaana akaleetedde oli emisana ebyokulya omwabadde bomu, maama waako teyasibula dusimatuka era ye yasigala kasigala miranga nga maama agenze. Talk. Maama mu kavuvuŋŋano tasobodde kusimatukawo era ebibye naye nebirekaani wetu bigenze. You believe him? Era oluvannyuma obudde busemberera okusaasaana. It's a question of I don't have. Eno gye basobola osibira, wabula ng'akasajja ke baatulugunyiza ke basobodde okukwatayo ku kyalo kalina empuku emu gye kaabalagiridde ng'eri mu ngeri ya lusozi mbubaleka gye bakuumidde Omumerika omusibe. Underground here. Eyali pilot w'ennyonyi, pilot w'ennyonyi alabika gyakuumiddwa eyo. Get through would be an atom bomb. Still sounds like bullshit to me. Nze mpulikikira nga kazambi. Akasajja kasobola okulimba ne kakusula mu baduuyi. Si kirungi kumala geesiga muntu kyabeera agambye ate nga mulabewo mu ngeri emu oba endala. Love you. So nga wadde akasajja ne baba tebakawuliriza, era still bakyalina okunoonya pilot. Bamufuna batya? Tebaagala muleka mabega kuba yabadde agiriddemu yaadino. Bakola ekisoboka kyonna, tebalina ntambula. Kale essaawa eno ebyempuliziganya byakyankalanyemu, bikyaganya okutereera. My advice to you is to put it out of your mind. Zulu akooye, agamba tagenda n'abalala beekyanga banenze enkuuyi, njagala kuddaka. Akati gwe ddukawo bw'oba osobola, bw'oba osobola oba addembe okuddukawo oba okutambulawo ekikwanguyira. Okay, here we go. Naye oli bwawulira nga kyekyo nga tekisobola, tulina okugenda mu mpuku. Ani asooka? Ne baddira dog tag ne baziteeka mu bikoofiira. Ani asooka? Ne bazikyanga, ne bazikyanga, ne batoolamu. Ogenda okulengera nga Brian. It's my luck. Era nalabirawo nga mukisa gwange, natondebwa nga mu mikisa gy'ebisiraani nkwata kisooka. Singa kubadde kuwangula musimbi, eyange si yeyandirondeddwa dog tag. Naye okuva lwekiri nti bintu byakusonga munda eri ewali aduuyi, era nze nina osooka. You can believe that, Sarge. Yalina osookayo Brian, musajja wattu yasookayo munda eri mu mpuku gye bagambye akasajja ekyo kabalagiridde akavietinamu akatuuze gye bategedde okuba gye basibira pilot America gye baagala bayingire. Brian yalina okulembera, Brian. Couple ladies down there, don't be selfish. You give me a holler. I got Kaakati wulira nno abayaayi bwogi yatandikirawo. Owaye Brian, bw'oba osanzeyo ku bakazi wansi eyo toneerabira, ndi bwoyaawo ogira nombagulizaako. Ayina effujjo, tobuwa omululu, tweyagaliza wekka nange ogira noŋŋamba. Tebalina kugenda bonna kirindi. Akasajja akakyogedde tebakeesize omu omu yalina okugendayo. Singa bamusimula awo akabonero akamu akakasa nti waduyiiko bateze katego, kaba kamu kabonero akalaga nti aduyiiko. You hear me? Waye mpulira. Ho! Tugenda kayinja akalala tutya? Ah! It's okay, Sarge. I only fired one round. Kiri bulungi Sergeant. Yagwa ku mulambo yali amanyi adui agudde kava yagukuba esasi awo talisikingirawo walengerera ekintu ekyefaananyiriza okuba omulabe akuba bukubi kyekirungi kya Brian kyalina. Asanze mulambo wansi eri era nga nsula buli kimu kijja kuba bulungi. This problem. Look, why don't you put a bullet in his head and we'd all go home. Hey, I was only joking. Bye bye Vietnam. Yagenda maaso bye bye Vietnam. Nga yeyongerayo wansi lulinga lusozi naye ate nga lulimu empuku sinziggu. Kati mu mpuku eyo mbu gye bakuumira pilot w'ennyonyi era kati ng'atwalibwa nga POW, prisoner of war. Egenda maaso firimu egenda ddala maaso. Ng'asemberera ddala Brian asibye omusabadu gwe bulungi akutte ne lubanto wabula enzikiza eri eri kakunse ajjukira mu nzikiza eyo wabeerayo aduuyi yakulengerera eri ng'ojja amaaso gaba gamanyire dda enzikiza. Era basi. Ho! Eryo! Komando! You stopped shooting dead people. I think you're right. Mugamba alekerawo okukuba abafu. Nti oluutu eno ayinza okuba alengedde ddala aduuyi kangendeyo ndabe. Ne wabaawo ne yeeyunga ku mugendo agendeyo alabe. Ayinza okubeera akuba abafu nga ali wasoose okukuba n'akuba esasi n'akuba omulambo. Katonda ajja amuyita amanye kiki. Guno gwe mulambo Brian we yasoose okwekanga n'agubalula esasi. Kati kumbe wano waliwo akamukutte okugulu kulemeddeyo. Alo! Akuba buli ekimuvinga. Ha! Yeekanga. Yeekanga okugenda okulengera ng'asimuliddemu komando munne. No me gusta estar en el limbo. Well, why don't you go have a look? Asimuliddemu komando munne era Max ye tasobodde kubuukawo. Abadde agenze alabe ekiriyo. Here. Ate ng'ono akyali mu adui. Mukuba yakubira munne mu kizikiza ekyo. Agenda omulaba ng'asimudde munne nga tewakyali kyasobola kukola kuzza. If I don't make it back, take this asshole and blow his head off. Ono akkiridde naye agoberereko ayambe. Akkiridde. Bano baabaleka wano. Zulu saako ne Leza Charlie bo basigadde. Ono naye akkiridde ayambe. Naye akkiridde ayambe. Matt! Matt! Ono agenda okuyita Max. Speak to me, Sergeant. Yogerako nange mujasi. Say something, you asshole. Baako kyogerako nange mujasi. Kabi nayogerako nange. Yamwekubidde esasi. Yamwekubidde esasi mu butanwa. Naye ng'abali talina kyekikolera. Art. Luke. Era ono agenda okujja. He's dead. Afudde. What the hell happened? Kiki ekibaddewo? Did it? He came out of nowhere. I didn't recognize him. Munnange nze musimudde. Afudde sitegedde na gy'afubutuse. Ne simwetegereza. Oh, son of a bitch! Mwabana bamalaya. Put, for Christ's sake, stay put! Whoa! Ah. Ah. Brian yayagala ayolese obusungu yekyanga embu basse mukwano gwe be bamuviiriddeko mukwano gwe okufa ajja yekyanga gye bamubalulira mu mundu. Temwetaaga kuva mu mbeera, temwetaaga kunyiiga. Wonyigira oba leesa omutawaana sinziggu. Temwetaaga kunyiiga oba tolina va mu mbeera singa oba oyingiridde ekikomando oba olina okwegendereza ebintu ng'ebyo. Steady commando. Look. Steady nnyo. Ebituuse ku Brian tayagala bimutuukeko, ali steady. Wonna wawulirira akeekyanga naye weeyekyangira. Wawulirira akeekyanga weeyekyangira. Tayagala byakumuzannyirako. Egenda maaso. Ogwo omulambo wansi ogw'omugugs akyeyongere mukevu mukevu munda mu mpuku wansi paka nga bafunye omufungwa. Agenda otuuka munda eri yasangayo wuno ayambadde amatawo agalinga ag'abadokita alina byakola mu mpuku munda eri najja ha kumbe mwana wa buwala muwala agenda okuzza amaaso kale kaleete wano mpanisa wanikira ddala tossa wanikira ddala tossa mikono awo egiri woba ogibeeza togisanga bwewanise wanikira ddala tukola ensobi. Wayo mpulira. 3rd Infantry Regiment, but just call me Luke. Huh? Tom Morrison, 4th Group Choppers. Wai gwani Tom Morrison. Take us home, you asshole. Katafali gwalina n'otuzeeka ggwe toyinza nakikkiriza ekyantuukako. Nange sandyagadde kubeera wano. Oyo ani musawo? Did she sew you up? Musawo mwana wa buwala nedda yabadde amujanjaba. Okay, move. Tulina okugenda. Situka tuve wano. Omuwala dokita yabadde amujanjaba. Aba Vietnam bano balina badokita baabwe abeera bajanjaba bajanjaba eno munda. Kati abadde ajanjaba n'Omumerika ono. Omuwala teyamusimula yamuleka kuba yalaba nga ye dokita dokita talina mutawaana. That's what I got. Baba bali wano nga wuno bamuleese Morrison. God, Tom Morrison. I never thought I'd see the sky again. Nali simanyi nti liddamu nendaba eggulu nendaba ne ku kitangaala. Nali simanyi nti kinaddamu ne kibaawo. Where are the others? Abalala baliwa? We happened to Art and a sergeant. Brian sergeant n'abalala. Dead. Bafu. Dead. Bafu. Ow. Batya? Dead, that's it. Bafu kyekyo. Let's go. Tugende. Muntu bagamba bafu manya bafudde. Tombuuza batya oba batya oba beri amukabutobuto oba bamukubye lya mu lubiriizi oba lya ku mutwe. Ekikulu bafudde kyekyo. Tuve wano tugende tewali kukyusaamu. Kati Tom Morrison gwe bava okuyamba pilot wuno akulembedde. Yalinnya ku land mine. Bano bagenda ovaayo. Damn you! Oh! Akagukusa akaali kabawadde endagiriro baakakuba esasi ne kakuba n'essama, nakakubirawo n'essama. Twajja kufiira wano, twajja kufiira wano. Tukola ki wano? Zulu ataamye. Tukola ki wano? Tonteekako ndika. Ataamye Zulu, ataamye Zulu. Alaba bitabuse, alaba bafa bagwawo, bafa bagwawo. Ah. Ah, ah. Fucking asshole! Abajja abangi basigadde basatu, bakatafaali bano. Musajja wattu awulira e Vietnam emutamye, Vietnam emufuukidde ekizibu. Ayagala ddeeka naye embeera ekyaganye, entambula tewali. Pilot yali abaddukidde we babadde bamuzudde kati, naye wuyo landmine emukubye, landmine emubaluliddeyo, ebintu ebitali bitatambula bulungi. I can't believe we're still out here. Sisobola kukikkiriza kyetwaliko wano. Now. Sisobola kikkiriza nti tukyali wano. Abo abantu abalwadde balina okubeera nga obudde bwe buti tuli mu Amerika. Because one stupid asshole got killed by mine. Singa tulinaka, naye olwakatafaali kakabina akasirwako akafudde, akafidde ku landmine. It's not my war. Singa tulina waka. I used to have lots of women. I enjoyed myself dancing. Singa kati ndi neeyo mu Amerika, nyumirwa, ndi n'abakazi. Singa kati ndi eyo, ndi mu kwenyumirirwa, tuli ku muziki. Kati laba gye ndi, nsiri ekibira mwe bakatafaali mwe. Tonvuma akatafaali, kuba nange kyali wange bamulidde otunula. Kati onvuma akatafaali gwe. Basigadde basatu, naye era misunderstanding nga womanyi bakyalinamu obutakkaanya obwo, beekyanga buli dakiika, bakyekyanga buli dakiika egenda mu maaso. Bagenda okuwulira kyekyo. We're gonna have to signal. Kiki ekyo? Helikopita mu bbanga. God damn it! Helikopita mu bbanga. Tebalina yadde ne ka signal kebasobola kubira ba chopper mu bbanga ntuli wano. Banaye temutuleka. Kadugala yawulira nga yekyanze. Zulu, Zulu yawulira nga asobola n'ogwa zolo nga yekyanze. Tetulina dde ne ka signal, tetulina dde ne kaki. Kati foloza tetusaliddwako, tetufikidde. Tebakyalina kyebaagala kirala okuleka okudda ewaka. Wabula baddeyo batya? Engeri gye badda eka yekyabuze, entambula tewali, tebalina byampuliziganya byonna bye basobola kukozesa kulabika ndi baako bebacontactinga okujja okuyambibwa. Kwegaabo balinga abasaliddwako, abaliwo ku lwabwe, abalina okweyinza ku lwabwe. But you won't stay in the army anymore. Hey, I wouldn't stay in the army if they gave me a couple beautiful girls and all the reefer I could smoke. Oh? Besides, we gotta get out of here soon. I'm down to my last two. Kati o Kadugala ali wano, Zulu ayogeramu ne sergeant nabwa. Sergeant, mune empuli yasikyakubeera wano nti nkimanyi olabika amagyo gakooye. Yes, nandisigadde majje singa mba nga mulimu abawala abalungi, awo nga manya ndi naawe nyumirirwa. Ogenda okuwulira. What the hell was that? Kiki ekyo? Akamu kabonero akalaga nti bali wala n'ekkubo, bawulira ebidduka. Batandise owulira ku bidduka ebiyitawo, naye nga byandibanga bidduka byabaduuyi. Basigaddewo basatu, basigadde basatu. Kale nno obudde bwasemberera okulaba nti busaasaana enkeera. Webasuze, webasulidde ddala tebaavaawo, ne balinda obudde bubeere ngaobwolekera okusaasaana, ate baba basinziira okulaba nti beeyongerayo. Ekibinja ekyabadde kiwera Basigadde basatu ate nga nabo tebakakasa oba banaasobola otambula ne badda eka nga tebafunye mutawaana gwonna. Tebakakasa mu ekyo nti basobola okudda eka nga tebafunye mutawaana. Leza agenda okulaba waliwo embowabo ezambuka. Afaane naye atulidde wano ha yeesigama omuti kyokka ateereza abadde agulabye naye tamunyenyedde. Leza Charlie balina ka maapu ke kamu k'obugagga ke basigazza akamu kabonero akalaga ke kalina emikisa gyabwe egidda eka ebitundu nga 20% eby'okudda eka ebyokufiira eno 80. Double cheeseburger. Era wekabulira wano kamaapu babeera bakomye Beer. kuba babeera tebakyasobola kumanya batambula baddawa. Kati ono kadugala singa kati ndi kwa ice cream ne burger, nze njagala ka cold beer, kabiya akanyogoga singa kati kendiko. They make it in my corner of the world. Let me know when you guys are finished with your coffee, so we can leave. Hey man, just 'cause you in charge, don't get crazy. Don't you try to tell me about being in fucking charge! Yamwana wankubadde gwoli mubuyinza tulagala obeere nga muzuuli kulabika kuba tusigadde batono kulabika ali otabukira ye ssebo yamwekyangirako afaane toddamu kugamba kuba okimanyi nze ndi muyinza saawaddemu kunekyangirako nze ndi muyinza nze nsalawo ye ssebo afande gwe kwata. Thanks. Agenda otambula bano besembyasembya emabega yafande wali sergeant. Come on. Gwe. It's your turn to lead. Tani yo gwe okulembera. Bannange tabyagala Zulu tani ye eyokulembera bakulembera mpalo mpalo kati tani yono eyokulembera Zulu yalina okulembera this time tani ye etuuse era musajja ati ye talina gaana Zulu alina okulembera kumbe Ho! Saawa yonna batambulira mu aduyi, saawa yonna batambulira mu gaapu za aduyi. You see anything? Olina kyolaba? I never see those bastards. Sirina kyendaba abagwagwa bano sibalabako. Think they are? How the hell do I know? Olowooza baliriddawa? Kati nantegedde ntya? Olowooza neekwese nabo oba nabaddewo nga beekweka? We're going to have to choose our shots carefully. I heard a noise over there. Okuwulira nga ebinyonyi bireka ne sayidi eno bamanyirawo nti aduyi ayinza fubutuka sayidi eno ne balinda ne balinda ne balinda genda okulegera wansi agakoola gatandise okwenyenyanyenya agakoola waliwo anyeenya. Wait! Linda. Hey! Wait! Hey, where do you think you are? Osuubira gwani? Goddamn picnic? Basi aduyiiko kimaze okakasibwa. Ho! Ne bakabikula ne bakabikula ne bakabikula tunuulira tunuulira kabikuddwa badduse bafudde kiki? Tulinde tulinde. Alo. Alo, adui waali, adui waali, nabo basirikiriza kubala gaapu ne balyoka baddamu ne basonga mpola, ne basonga mpola mpola nnyo ne basembera, ne basembera. Oh! Alo, ne bagabikula ne basubulula, ne basubulula. Wulira mundu egenda maaso, egenda maaso, egenda ddala maaso. Bali basatu bokka bakoze batta Abamerika bano, wabula egenda maaso. Ho! Luno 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 luno, bye bye Vietnam. Ezo n'ensiibulwa eno omu Vietnam ng'akaaye, mu Vietnam ng'atabuse. Who knows? Too many to count. Ng'abasiriikiriza kiki? Ani amanyi babala kaki? She's down! Kiikyo, kiikyo, kiikyo! Ho! Tumpe, tumpe, tumpe! Ne beetuuma wamu emikono gy'alaba, kuba oli ne bwawulira ka RPG nga kajja, ateekayo emikono n'abikka omutwe, so nga bwe kaba katuuse byonna kabisesebbula. Oli ne wamugalulira jambiya, ategayo omukono. Ne bajjuzaawo amanda. Can you see them? No. Obalaba? Nedda. Really, they mad at us. What in the hell did we do to them? Ye ne wandibadde obalaba, kiki oyinza obbakola? All their dope. Yeah, well, maybe they should smoke. That way they wouldn't want to shoot. And why they stop shooting anyway? Ye lwaki balekedde okuba? Why don't you go out and ask them, huh? Lwaki togenda n'obabuuza n'obagamba, abaye nga temukyakuba? Akasiriikiriro. Special. Baleka balina ekyenjawulo kye bategekera, naye tulinde. No, I like surprise parties. Tulinde. Shoot a rocket! Kaku karoketi ka ne babuukayo ne bagwa maaso eno. Kati karoketi bwe kabajjayo, aye ne bagwa maaso ga duyi. Laba firimu. Ho! Halo, halo! Those bastards! Yeah. Halo, halo! Ono Omuvietinamu takyalumba muwawa, alumba ateekamu obukodyo. Si be bali abamalanga gayiika. Ono buli dakika aba ayiye ekipya. So okwate kutuzi male okujjanjaba muko, bejjanjaba bokka na bokka. Bejjanjaba bokka na bokka. Yeah. Okugulu bakugemye netse kugema yenna, tebakulabyemu ka buntu. Okugulu kugemeddwa kati, okuba kugemeddwa. Maybe they saw our guys coming, so they left. Huh? Obudde ssebo we bwazibira baabafunzizawo paka kiro, obudde ne buzibirawo, tebanakasa oba aduuyi agenze oba aduuyi waali, wabula bakyabafunzirizaawo. But you gotta know they're there. Well, I don't like those comm kids. Yeah, I don't like it either. We can use it to our benefit. Listen, we're down to our last few rounds of ammo, right? Okay, before, during our last attack, I noticed some of the Charlies had... Hey, you're not thinking of going and getting some out there. Kati baadde baagala batandika okuyiiya nabo engeri gye bayinza okukolamu olulumba sinziggu, naye nga tebakakasa oba abasajja bakyaliwo oba bagenze. Tomanyi naweza batandikira. I'm going. Nze ngenze. Hey, man, you're crazy. Oli muzoole ekanza olwake, naye siina buzibu. Nze ngenze. Yagenda nakyambe. Ha, gwe waliwo akayali kefudde nti kafu kaali kamu kamubakiddeyo n'agwa mu ambush. Mukube bandeeta, mukube bandeeta. Bamuza oluzza, bamuza oluzza, naye ng'afunyeyo ku mundu. Basajja tebanavaawo webali, abasajja tebanavaawo webali. Obudde kiro, mwezi guguli gugwerayo, enzikiza sinzigwe ekwate. N'Omuvietinamu agamba awo tavaawo oli aduyi nga tanabakasa kufa kwa aduyi ono, tavaawo, teri kuvaawo. Ne bano nabo ne bawummulira awo. Namutiko w'enkuba, namutiko w'enkuba ne bw'atonnya ekiro ekyo saako n'okududuma kw'eggulu, nabo ne bakola amakanda awo. Kati atwagaza effujjo ajje, enkuba etonnya, ayagala ajje atusange wano tufaafaagane. Awulira nga ayagala nnyo ajje atusange wano tufaafaagane. Obudde gye bwasemberera okulabika nti ate era bwolekera okukya, naye nga babalemesezza okusukka awo okweyongerayo, bakyali awo we bayiiza, bakyali awo we bayiiza, embeera yonna ekyegayeggaye. Neza yakeera kwerongoosa. Bajja, bajja, bajja. Ho! Alo! Ne bakolawo omuwaatwa, ne bakolawo omuwaatwa. Katuwulire mundu. Ho! Alo! Kumbe beetolodde. Ndaba ekikomando. Ekikomando sinziggu. Obusajja bubadde bwetolodde. Gwe. Hello! Halo! Naye. Naye. Busajja buno bweyita ki? Stop! I quit! Nze bintamye. Bintamye kambabuulire mbivuddemu. Emmundu n'agikanyuga eri mbivuddemu mbivuddemu. Fucking Charlie kills me! I don't care! Tired of killing Charlie over and over. I want to Kati Leza kyeyakola nga yakwata ekyami ng'atambulamu. I quit! Ondaba ekyayi mutamye mbivuddemu. Nze mbivuddemu mbivuddemu bannange agenyo mbivuddemu. Bivuddemu nze bivuddemu. Gwe gwe gwe. Don't be an asshole. Fuck off! Toba kataffaali twala eri akasajja kabadde wali nga kagasalinkiriza. I think he's going to get himself. Bakalaba n'akiribya. Bano basigala batudde wano. What do you want? Leza agenze kuyiribya kasajja kali. Kano. Huh? N'akagwako. Babadde bakakubye ne katafa. Ha! Temuli. Temuli. Naye alina akamu ebirevu. Gye baamukubira amanda. Gye baamukubira amanda. Ho! Yalina akabasitola ne bakamulemya ne balyoka bagamwambaza ne bagamwambaza ng'akyakutta akambe kaakamu ebirevu era yagala asemberere obusajja abutunge naye nga buli wala era waakiri yakatunga mu ttaka. Nalabika nti oyo naye Leza ebyo bigenze. Kale basigadde babiri bano balinze ne balinda Leza tadda. Charlie's up there. Balinda Leza nga takomawo ne bamanya Leza awedde naye. We're out of ammo too. Can't believe you still want to fight. Sisobola kikkiriza nti afande okyayagala okulwana. I don't. So nga naye takwagala okulwana wabula alwana lwa bulamu kulaba nti nno abeezawo obulamu nga ye afande alwana lwa bulamu bwe teri kirala kyonna. How do you know it's what I like? Singa nekubadde nti ayagala obulamu bwe yandibadde talwana yandigambye abasajja nti tubimale naye atulina oyinza bannyonnyola era kirina okukola okusigala ng'oli mulamu olina kugenda maaso na kulwana. Kati ye Kaddugala kyalaba nga y'afande okuba nti ayagala nnyo olutalo Sergeant. Kumbe Sergeant naye olutalo talwagala. Down Broadway. Strolling down Broadway. A man can see. Nga basulamu akayimba katwaliriza ebirowoozo. Bubbles and bay. Baleme kulowooza nnyo. But But they're they're not not free. Basigadde bwa babiri. Strolling. Tewakyali chance yonna. Ah, yes, I'm sorry. N'essuubi ly'okugenda ligenda liserebera ddala. Ligenda libakendeerako. Strolling down Broadway. Although Bamono temuli alinamu kasitiri yadde akatini. Temuli asunsula yadde akatini. Broadway. she always gets in my hair. Bayimba obusajja busembera. But I love her, I swear. Bayimba beerabidde obusajja busembedde era tebalabayo. Teba bannange. A man can see. Bo baagumira wano. Man sees. Tebaayimiriza luyimba lwabwe. Ab'ebisuka ne bagenda maaso na bisuka. Broadway. Strolling down Broadway. Charlie's Ono kadugala yerokingidde mu luyimba akajja mugamba waayi kirabika tufunye abatuyamba eri eh, eh. Yerokingiddeyo waayi nvaako naawe nze ndeka ebyokugendeka nabivuddeko leka nfe n'olwo luggwe sira lwaki mbonabona otuuka ku kino ndeka nfe. Kadugala ye yabivuddemu n'emmundu yagisudde yabivuddemu alinda saawa kwafiira yabikooye takyagala mugamba kantu konna yabipoye n'akowa biri nadda ne mukati mune akana munyola eri abatuyamba besimanyi abatukubidde ku basajja nga ye si byaliko. Kati oluvannyuma nga wayisa akaseera bwe wayita akaseera basobasoba mpola nga balaba aduuyi eriyo mbayambyeko gwe batategedde era ne basooba mpola ne basoobera ddala ne sekusooba yenna. Yeah! Banana! We can go home! Banana! We can go home! Banana! Hey, wait! Wait! Bagenda okulengera nga balengera entambula ezaali ez'aba Amerika. Kale nno nga bye basobodde okulaba nti babayambye balekana okulaba nga batte babaleka. Bannange, muleme kuba nattima, mutugyeko agatima agavundu, mutugyeko ettima, muleke namwe mututwale alo. Ne babaleka ne babayitako babalekawo ne baggwamu amaanyi. Bagenda okulengera zisibye baali bamanyi babalese. Kale saluti agikanyiza kikofiira mwenyonyoleko. Sir. Buli omu nga yenyonyolako. Get in. Mulinye ha yoyoyo atanafa teyeevuma gwanga babadde batulese mwami gundi. Nze era mbadde mbivuddemu nga ninda sawa kwenfiira. Babadde babipoye ekibinja ekyali ekinene nekirabika ndi babiri bebasobola okusigalawo, sajenti saako ne kadugala gwe baali bakazizaako erya Zulu. Kale ne basobola okusimatuka bwetyo. Bye bye Vietnam. Be basobola okutuukiriza ekigambo ekyo bokka ne basibula Vietnam okulaba nti badda eka. Bwetyo ne bantu bwegenze kyekyo ekyali ekikosi bonna nga bwe babadde naye kwabo bonna babiri be basobodde okuleka ne basimatuka. Bwe bantu bwegenze nga bulijjo madde kiwanga nze badde nkwereza Ugawood MB Video. Ate nate tubaagala nnyo bakasitoma. Tusinkane mundala yonna bwebanga gyeri. Abakatisi Video, abmk Video, mwena tubaagala nnyo, n'abatonex Video, abasole Luzira, Cox Video, Solomon Geko, Mose bombi n'abalala mwenna tubaagala nnyo. Tusinkane nate mu ndala yonna ate nate.